Kumbucha. Echitiko. Echitiko. Kumbucha. Echitiko. Oh my God. Sandawo nabwecho gwewedde. Gwali mwaka naye nange nabadde simanyi nti namalako. Manyi ga Mukama Katonda. Simanyi gange. Kumbucha. Echitiko. Kumbucha. Oh, that special mushroom. Get me a spoon and I pick it. I want to show it to you. Something metallic. I don't want to touch it. Obakambe. Njagala soka kukibalaga. Oli bawulira kitukayinza olowooza obutiko nga bunoda bwe tubalaga obwa button. But this is an association. We call it some symbiotic. There's that mutual relationship. Bikwatagana. Si nkwatagana y'abantu abamu nga yakumyumyula bumyumuza kunywa bunywi. Taina chakongera ku, but these ones support each other. So it's called scoby. Bachita scoby. Oba? Scoby? Symbiotic. Symbiotic culture. Munatusonyiwa, mulimu wana waba PhD holders. Ngale kishara wange muamalabi. Culture of bacteria and yeast. Nti enkwatagana yakawuka akavunza n'akakukuza. Etaleta bulwadde. Kubanga obuuka obuvunza oba bacteria, those microorganisms which normally make things rot, especially living organisms, and yeast which makes things mold. Tebitera kwatagana chovoraba. Boba na UTI totera kubana kati kutugeze mubachara akauka kakandida beka itirira kitegezo ba bacteria babuse ngotandika okufuna discharge nokuvaamu olusu ne bacteria waberawo nga ali balance yeast ebintu biba birungi. So bacteria and yeast are normally enemies. Tebikwatagana. Ebino bikwatagana. Mukirawo ekifaanana. Kino kyeki? Kimaze wano emyaka 14 naye mwaka kitegeera mu sundowner. 4,000 years. And some of you have just gotten to know about it. Ngatuba gamba Afrika ba Afrika ngamuwakana. Ba Afrika ba Afrika. That Africans were left behind. All right. Church no. Atata chiba na mucho kachino kubamu na amazi. Agakumbucha. So, what is the procedure? Chichech tufu chetu ino goberera. Okay, so can I require means? What do we need to make kumbucha? Ebyetaagi siwa, ekisoka. Wetaga, ekitike chimadha kumbucha. Chechino chembalaze, you need the mother kumbucha. This one, I've just showed you. Twetaga, stata kumbucha. Kumbucha kwa ino kolachi? Okutandikira. Tulifena. Tuetaga glass. Kumbucha mane mumukolela mplastik. Eyo nsobi. Mwina kosa jaga yachi. Glass. Kumanga akola asidi. Asidi ya basa anusa plastik.
tulifena twetaaga brown sugar, sukari wa brown, oba omubisi gwaki gwenjuki. Abasinga mbadde mukozesa sukari wa bulijjo. Eyo nsobi kubanga alimu salufa, alimu gundi activated gundi diatomite, alimu ebirungo bingi, alimu kabonicha. Ekyakyo twetaaga distilled water, amazzi amafu, nga bwe kiri ekyuma kye mwalabye ku makya ekyabadde kikola distilled water. You need the same machine. Kigeza ne waba tofumbye buwaawa, osobolanga okukigula ekyuma ekyo n'okola distilled ki, n'omuguzi abakola kumbukya business weri. Twetaaga amajani, amajani agati bags oba green tea, byebikulu. Ekyuma tukijewo. Okay, wetaaga amazzi, hot water. Kati ebino ebirala biri optional. These other things are optional. Ngachi, hibiscus, oyinza okukola kumbucha wa hibiscus, osobola okukola ekinzaali, tamarik, osobola okukola entangawuzi, ezo spices, baziyita ki? Okumuwa spice. Naye nga bino ebyesooka bye bikulu. These are the main things. In the process of trying to make kumbucha, you need the mother culture. I showed it to you. You need starter kombucha. Starter kombucha. Kombucha gwe bakoledda ngono. Ngwa mazo kumukola. Nompakinga plastic abaya wola abata inachi. Ne wanongo cha mfumba abamukambwe. So you need a starter kombucha. Glass jar. You should use glass because in the process of fermenting the sugars, it produces acids which corrode the plastic. So the jar should be glass. If you don't have glass, you can use stainless steel tanks. Stay, especially if you're doing big business. Because stainless steel, eh? Get a free order, then baragawan. Let us a free mwow. Zino weda zen zetukorera mobu is a stainless. What I got brown sugar? You need brown sugar, not white sugar, because white sugar has a lot of chemicals. That it has boncha, which makes you get addicted. But again, you need distilled water. Amaziganga got it distilled. Mujaga jayon no jemuka tute. Tea bag, nengenda kozesa green tea. Tibaga buno obutegedde amajaani agabeera mu tibaga. Bwe bakozeseza bulakati toteekamu majaani gonna. Oteekamu buki? Butibaga. Butibaga nabalaga ne green tea onooba n'amazzi agookya. Tuli fenna. Katugende ku mitendera. Bakoleta yaffe ekola. Teka kawo koleza koleza. Teka mu disti. Katugezo opima lita emu ya distilled water. So kotekemu amazzi. Procedure esooka. Fumba amazzi. Boiled. 1 liter of distilled water. Fumba amazzi lita emu. Distilled oba mukategeera. Emandule ya amazzi. Abala batekamo guni mubisi. Ne goteka amazzi ga bulijjo n'ofuna emandule ya amazzi. Ne bw'ofumbira mubiri epipa yamu eby'omwenge gagenda kugiramu ayani kubanga bitalaga. Oyina funa stainless steel.
Kati fumba amazigo mugafumbe wegabale manga mugunyoka. Bemaso doku okulima obutiko ne nsabike nyama amaziga bale mufumba. Ebyale manga munyoka amja kubamba labye ko nnyo nangi. Bwamala okafumba add 1 liter of brown sugar. Utekamu njabisemu nange. Ndakulubadde ruwangu. Liter of honey. 1 kilo. Ha, kawoka nonja kateekanga ne mu kirasi ku university. Otubaba alati. 1 liter of honey, 1 kilo of sugar, brown sugar. Utekamu sukari. Kiremu oba kubibiri okozesaako kimu nga gamaze okwesera ekyo bwe kigwa aki amazi litemu bino okozesa litemu oba kiremu teekamu amajaani tibags eh? Kino okikolera ddakiika 3 n'obujjamu n'obusuula buti bags buno okutekamu 10 add 10 tea bags bwe gaba green tea otekamu 100 grams tuli fena Temuchalaba, vayo. Zaji no vayo. Ate ani anabasomesa. Cameraman okoye. Tongo ba magezi. Cameraman ya bidese. Jangotereza olubaawo luno se. Balungo byeko nduyimiridde abantu baagala kumbukya oda tebakayana ku birala naye ssebo kukumbukya kubanga baawulira ka waterfall from river Zambezi paka ku Kiyira kale teekamu obutiku obumajaani 10 oba green tea grams 10 green tea yono ate na green tea nabagamba ziba nnimi z'amajaani kati oba ne kaminzaani n'okola ki n'opima tuli fenna ekyo bwe kiggwa namba 4 add 100 mils of starter culture starter kumbucha kumbucha yakolebwa edda yakolebwa mu nteekateeka ki kakitegeeza mwina kufuna wa haji amza kubanga ya mukola muteka teka ki kumbu cheno bo muteka munga tutadde mu starter akola butwa obono na amawugwe ne kibumba ba mchocho chokola lactic acid akola acetic tuli fena ogeno kakananga ofunye damage liver damage nokuzimba kwe kibumba naye nga tetagala dunji ngogoberedde mitendera Nono chobuno sona ke bijiko 10 oba minus 10 noyo wa mulite eriya elimu amazzi agamafumbe ne sukari na amajaani katoro olulumala noteeka ke kitiko add de kumbucha madha okitegedde number 4 starter kumbucha kumbucha yakolebwa edda gw'osookamu nga tona bakuzaamu ki kiri kitiko nga bwomulaba nti ewaba mutereka tomutereka nga kikalu kino tosobola kitereka kyokka kino tochikwate kino okubeera mu starter kireme okukola obutwa mukifuna you need to keep it submerged in its solution to avoid changing kireme kukyuka
Kachino toso la chikwa tano chiteka kusukari. Nga bantu abamu wabazibade bakola chi? Eba densovi. Osoka teka mukumbu che ya kore wabulunchi. Gana wabuwa kosera goto lako no nafuka stata. Ati mwena mwetaga stata. Chekeza agaro kumbu cha agenda fune kava. Hajamuza ya mukola. Simu kumira katale. Yasoma myaka ina abona nangi. Gabireta nembikoba. Nina akuma akapima. Eka amba pimire muwano. Leta amaza aga distilled water. Aa, gari mabisi. So namba nyendo za mujitegede. Ne namba tano. Katika tuchikole mu demonstration. Kata kama sikira kana. Kama sikira. Kati enorita ya amaza mafumbe. Tulifena. Omanyibu olabo utegera. Enorita ya amaza mafumbe. Iyo. Esafuria ya stainless. Mundetele jage ya glass. Mube sefuria endara wete. Teka mu. Nakoseza mubisi gwanju china. Mubisi gwange nguagala. Nina teka mu katono. Sagala kono na. Halo chitibwa ya tugano kudivuda. Nukono na. Katono ya gamba toyo nona. Wobo ina. Ako nebano, chimbarechu. Kati kwa fumitili za ntatemu lita yonachi. Namba, ubisi kwa nge nage nguwa, naba ken kufafune kuchanyo. Agara nyomu visi guno kangu mutu alire, nambuwa vivyafuse msanda unafu. Aja kuja msanda une ya makumi abiri na yasu mese. Neka teachari katala. Afuwa luzungu na neka lakasi zako. Nenga bwari empty ufula boluso oluzungu lutukanga bukanzi mugamba kale kola byenkola talina kyamanyi na esebo okay opima grams 10 obabu tibaga 10 nobu mazamu dakika meka nebo bati otademu green tea oteka mu yena ne green tea ngenda teka mu katono nino kunywa ku green tea nga mvudde wano mbene stamina encha Muchitagera. Kati chobuchi gwa ezo grams 10. Kati funa starter. Nazo meals 10. Kumbuche yakole wedda. Tulifena. Yono. Hajamza ya mukola. Hajamza tayawali. Jango obuze ku bantu. Minus 10 zezo. Hajamza ingira. Hajamza rutaya. Goyuwamu. Echoko chigwa. Ngofuna chistata. Chistata. Ha, moriba sufu mbade manyimba zaese vuloba. Parama imu kwa polibu sika. Chimama chino che mufuna tochiteka mucho na kati mulite mu ofuna ko grams 10 zokusala ko noteka ko nochiteka mu kati urumala iwaga na mazi odetele ne katawulo katawula akapia ofuna katawulo ba Kubanga lunuru papula luirika, kataula akeru. Noka fumba mumazi ya gocha. Tulifena. E kataula wekali. Kati. Webi wola. Na ubi uwa muno mujaga. Tulifena. Mujaga. Nobi kakone katawa, kafumbe, kafumba maza, kakola chi. No, nekakala bulungi nyo, nobi kako. No, sibako wanula babane. Mwenitero kubala kusente, na hile rondi muafu. Kwata. Bwema muafu, babane zange, zukuma kuno. Kati yino. Temulaba, mtu wagire, mtu wa ina support, tufune kusente. Sele zofu, nazo ufurumia. Gule vi uma, gule vi bala vidako, gula TV, gula, anaye. Teka mu. Ha. Chinongo tereka wiki sibiri.
chimava mwechidi. Wekisibiri, chigenda chigejanga bo chikozesa sukari oli, ate weta agempe wono, bifuna oksijeni, babuli wabibi sani kila kwa baka tugezo nensani kila kochino. Bija kolo obutua. Tuchitagera. When you have without having allowed the air exchange, you produce poisons, acetylcholine, acetic acid, which will damage people's livers. So church, you know, mwikisibiri, go sengeja, ngonywa. Chisumulo wa tap. Chiongera abasirikare mubiri, salama savu kumutima, chikubano butafari obuzimba zimba mubiri, cancerous cells. It works on tumors. Chirungi nnyo is a medicine. And say, an energy drink, chua amani. Bobo kwa kwa, haba wekera, haba pressure, haba sukari. Chia mboku kumia magumba.